Abantu Bukedde kugenda ku Masiro e Kasubi okwegatta ku myuka wa Katikkiro w'okubiri Muhammad Ssekimpi okulaba omulimu gw'okugazaawo bwe gutuuse nga Katikkiro ky'Hospital Mayiga bwe yamukola buli ku ntandikwa ya mwezi. Ssekimpi aniriziddwa Katikkiro w'Amasiro Ssaalongo Mulumba n'eyali Nnaalinya w'Amasiro g'e Kasubi Beatrice Namika ssaako abakungu abalala. Katikkiro w'Amasiro Ssaalongo Mulumba alopedde Oweekitiibwa Ssekimpi ng'omulimu gw'okuzimba ennyumba ya Muzibwazaalampanga bwe gutambula akasoobo ekireetedde Bassekabaka okukubwa enkubamu. Asabye abantu abaaweebwa omulimu guno bakyusibwe wakiri bakuzisaba abazimba masengere. Kikuleeta okwennyamira emyezi mukaaga ne wabanga tuliko kasolyako tulina kye tuteekako kirala kyonna. Abasajja abaatali okukola amasengere bagenda kumaliriza. Oba bino biganye, leta aba amasengere bakole bbiri, bakole masengere bakole neno. Ekizigo tulina okyogererako. Ekizigo tukoyo kiyite bali eno yesawa katuogerere ku kizigo. Tubadde tuyite eno bali tweko kota kota neka kati eno yesawa ekizigo kyogererweko. Mukama wange sala amagezi gonna. Timu ezimba masengere. Nnaalinya Namika naye akkaatiriza nti abazimba Muzibwazaalampanga bakola kasoobo. Kwebaza binsobedde kubanga ennyumba siraba kikola ki kyeyongera wabula mu abajja bannange sobola bwetakubakola ki bwetabeebaza kubanga mutindigga eŋŋendo ezo era bwe mba muzze nga mmanyi nkujja kusanga bwekikoze eki ekikyuse naye ku luno omwezi guno tewali kikyuse. Noolwekyo nsaba abali kakiiko abali ku kakiiko akazimba Muzibwazaalampanga bano bannaffe abazimba bugwe abazimba basengere ndoza era bwe mulaba nga bikola ki bitambula naye byaffe biina we byesibye nsaba bannaffe abo obuzibu bwonna obuliwo basobole okutuula babe nga babukola ki babumalabo kubanga obuzibu si bwa ssente ssente weziri musiwa era ssente ki weziri n'abaana abakola ffe tulina ttiimu nene nnyo eweza abaana 40 abalinzo okukola ki okusereka kutandika okusereka yaffe ensereka yaki eye nnono. Kansala Edigulu akubiriza Obuganda okujjumbira omulanga gwa Ssaabasajja era nkubiriza abantu mwenna batanakolaika nti muweereza ettoffaali mulireete tusobokolaika nti tuzimba Obuganda bweyongere mu maaso. Omuwanika w'akakiiko k'Amasiro ggwanga mujje Evaristo Seguya alaze ebituukiddwako omwezi oguwedde n'oluvannyuma w'Oweekitiibwa Ssekimpi n'alambuza Obuganda omulimu we gutuuse. N'olwekyo obubaka obwo ojja kubutuusa mu kabineeti nabo bonna bavunaanyizibwako kyobubaka tebubaddeemu mutima mubi wabulobwa omutima ogulumirwa Bassekabaka abakyakubwa enkuba abakyakubwa abakyayokyebwa omusana ate nga tetwagala ffe kusula mu mayumba gaffe eri ate nga bo bali mu kyera awo nga bwe mulaba. Joseph Setimba ne Julius Sewaje bakusakidde gulye lino Club Kedde TV.